Kubanga obuzibu bwe tulina mu ggwanga lya Uganda bayimbi bangi nnyo abajja mu kuyimba by accident tugezeeko tulabe ekiri mu kisaawe ky'okuyimba nga tebamanyi n'amateeka gafuga kuyimba ffe bosanze abali mu busuubuzi wano obusuubuzi tubumanyi amateeka gatugamanyi efrisi tumumanyi okitegeere so buli muntu yenna yenana ku mulimu gw'alina oba gw'akola alina okubeera nga ali equipped with amateeka gatwala omulimu ogwo unfortunately abayimbi ba Uganda osobola okusanga ngaoli amaze mu kisaawe ebiri n'emyaka 2-3 Nenga tamanyi kibaita copyright. Copyright etambula etya, egamba etya, etandika etya. Because okugiteekawo tugendera ku y'abazungu gye batulekera gye twakolamu amendment in 2006 ne tukola ne regulations aba US Federal Regulations mu 2010 ekigamba nti nno omuntu tali kozesa luyimba lwe produce okuluproducing nti nno mu studio nti ofuna oluyimba lwa message ogenza oluliproduce nzeeno okozi ekikyo tekikkirizibwa okuluperforminga okulukozesa mu ngeri yonna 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 naddala ngegenda kubeera ngaekufunisaamu ssente obeera oyifedde kuteeka liko mu kitontome ku kiyiye ky'oli kyebaita intellectual property intellectual property obeera nawo obubbi mwababbi mumanyi bano ab'omumajestic ngawozewano ewaffe ntonda kuseka kasawo agenze gy'oli ali mupaka museeka ebitaano agenze oba n'owebitaano owa mu palamenti bwe boogera ku komishona nedda buno nawo obubbi ate bunyagulizibwa amaanyi nnyo nti omuntu asobola okufiiriza ekintu kyoli ogenda okufunamu miliyoni ya dola naye ng'atutte bwongo obwo bwabbye kyebaita intellectual property so this is also theft buyayi bulala bubbi bulala omuntu nafuna oluyimba lwoli omuntu lwe yeeyinza najja naluyinzaamu ebirala ebibye nga tafunye lukusa ate olukusa olwo mu kulufuna lunaba mu buwandiike si bwa bigambo oba kitegeera so lil puzzle mu kusookera ddala ndowooza teyali guided bambi bayamateeka omusaasira munnamasaka bambi omusaasira ate nga baliyo abalinganga ye bayitirivu nabeefuula abasomi ndowooza mu 2019 bawulirako abayimbi okuva e kenya abalira claiminga nti fekifamaika yabba oluyimba lwabwe obakitegeera bawulirako ko kesi y'omuwala omuka yali mu Cameroon ne Eddie Kenzo bo bali bakalanira publishing rights ate bo okiraba so abayimbi baffe balina okubeera guided ogutya we bayinza okukozesa ebiyiiye ebitaliki ebitali byabwe olsi bayita fair use tosobola okuba osobola okufuna oluyimba lw'omuntu n'omanya obanga yafa nonoonya estate baani byalekera obuyinza ku bintu bye oba kitegeera n'ogera n'osaba ki olukusa nti njagala kubeera ng'anuddamu ne mutegeeragana ne muwandiika mu buwandiike tutegeeraganye agenda kuluddamu tutegeeraganye tugenda kugabanira wano singa bajjawoko ku ngeri y'ebyensimbi tutwala 60 yatwala 40 nebeera mu buwandiike kati ekizibu ky'ennaku zino nti oli omuntu just anyumira bunyumizi luyimba najja nabeera ng'alukola waliwo n'ekirala nti olaba nga mu jam sessions ezo karaoke there you can maybe era abayimbi bangi abadabinga ennyimba z'abannaabo ekyo kisoboka naye tosobola kubeera nti okedde ekkubo n'ofuna ekirowoozo nti oluyimba kirabe ebisolo olungi n'ogenda mu studio n'ofuna producer n'omusasula n'okwesa lyrics compis ezimu otusamu katono rhythm y'emu flow y'emu n'ogamba ddala aba batonde kikiyiye kyabwe okitegeera so bambi yagenda okuba ng'akikola maybe nga tamanyi nekanalisa essaawa zino ategedde n'ekirala mu mateeka batugamba nti obutamanya tebukugisaako musango kuba ogenza okulaba ekipapula kyebamuwadde baka kansos ba state ya Paul katolwamu nga mulimu n'okulimaninga omukadde 300 leero ne balawyers sina basaasaanyiza biki biki omukadde 20 ne apology n'ebirala bingi so kinene nnyo ku muntu nga lil puzzle and I think maybe baba bagenze mu kkooti tusobola okugenda ne basettolinga out twalako ku musango omulala gwa copyright obubbi nga mulimu kampani ey'amaanyi y'amasimu okitegeera nga efunye oluyimba lw'omuntu erikozeseza mu kukola tunes zaayo omuyimbi tafunye naye nga wakati awo waliwo third party babeera ba third party bano abazifuna ne baziyiriba ne bazoguza telecom company kati third party nga temaze okulaba Morris Chiria yatwala telecom company bagenda mu court Morris Chiria yafuna obuzibu bwamanyi kubanga n'oluyimba naye kenyini yali tamaze kulegisitalinze nga talina ownership atalina kati certificate so it is two way omuyimbi n'oba oyiyize ekiyiye kyo kikakatako okugenda ku URSB n'ofuna certificate ya copyright ekakasa nti nno kikyo because that is what you have to use in the courts of law okakasa amateeka nti oluyimba lwange nalurigisitalinga oluyimba lutwale ng'ekyapa lutwale nga ntolina ettaka nti gwesuna ben oba nambwayo obwa nannyini
ekyapa kye tugenda okubanga tulaba n'ennyimba wesito bwe ziriomu ebiyiiya ebirala firimu biki byonna byonna so ndowooza kusomooza kwa maanyi eri abayimbi ba Uganda mu kacyo kano okubeera kino bangi 9-10 tebasobodde okubeera nga bamanya ku mateeka agafuga bizinensi yaabwe n'aba batwala bennyini nnyini nabo okubeere kusomooza kwa maanyi instead of okudda ne mukola live sessions ezo buli lwakubiri ne muyimba ne mubeerawo abayimbi bateeke mu orientation exercise mbeere nga mubaleetera balawyers ab'enjawulo babeere nga bayiga n'abayimbi bennyini nnyini ekyo kyonna kisobose buli muyimbi manya nti eno bizinensi bafunamu ssente empitirivu balawyers bayitirivu nnyo abali mu Uganda genda ng'omanya ngenda kukozesa lawyer kyambeereko abeere ku retainayo such cases zinga zizenga kola shinga abereho gakugaidinga there are so many corporate lawyers I know in town mukitegeera niyo muyimbi alinda wafunye ebizibu naloka hayalinga lawyer which is sometimes kibeera kiri a bit late okay. Yes. Okay. Kakati lilipazo kikyoyinza omugamba essaawa eno yes lilipazo kyinza okubeera nga mugamba challenge afunyira abanya okubanga zaako enkobi ekudilimba lwali musinga lilipazo amaanyi era ensobi eri sikali teyali nsobi naye challenge yafuna kulimba lwagenda ogula emmotoka lwajjanga lwamaanyi nnyo olusinga n'omuyimbi enkudi era sitiiru kyekimu egenza okujja era esizizza gulupa z'amaanyi kubanga agezesa kubanga agizaako egaanyi kati ng'onyafuna tekiwedde obeere ng'okiyinzaamu so lupa is very creative I know just has to okendeeza ku budde bwa interviews zino z'abawa yafukati avuganya fula bulo numbers buli youtube ayagala ne lupa zaabuwe nga muwayo akambi so singa obuddo bwa bubidiusingako ko n'agenda mu studio n'awandiika ajja kuddamu afuna ennyindo ebyala abeere nga yeewala akaseera kano in fact singa famiry yo tebyali nyiti enough ya paulo katolugwana asobola okuluzinga buli kimu because 300 million zibira sente nyingi so obudde abukendeeza obugende wa simon kasuku agende mu studio ilupazo ayiye ennyimba endala ezize eziri original I believe abantu bajja kuba bazaagala kuba neziriira yeyazeeyiyiza amina amina tweyanza amina nange neyanza